Mumusango kufunani weyali miso yenguda Abraham Byanda neba ne mukote unako olwalero David Mpanga ngo na mateka Marvin Byaruhanga eyali pulida onura edanga na yali musango kuno yasoso kwemulugunya nategeza koti nti abajulizi tebakola statement era nti nebyogera ko tebabifuna. Mlamzira Olezi Jidudu aliyo musango kuno mitambo kino akiwagidde n'agamba nti obutaleeta statement z'abajulizi mu kkooti kiraga nti oludda oluwaabi lwabwe omusango nga tulwetegese. Kkooti era ewulidde omujulizi ow'omukaaga mu musango guno Helen Kabagenyi ng'ono yamyuka atuukibwako ebiwandiiko okubitereka n'okubitwala mu ofiisi ez'enjawulo minisitule y'ebyenguudo n'entambula. Ategeezezza nti abavunaanibwa omusango amanyiko Byandala yekka. Ategeeza kkooti nti mwezi ogwokuna omwaka guno waliwo omukyali ava mu ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti ng'ayagala okukakasa obanga ebbaluwa yawandiikibwa mu mwezi ogw'omusanvu mwaka gwa 2014 Byandala yafunako kopi. Bannamateeka wa Byandala Ezekiel Nsubuga mu biro amubuuzizza obanga omuwandiisi wa Byandala si ye yali omutuufu okutuusa ebbaluwa eyo n'akkiriza nti si ye yalina okugituusa ku Byandala. Omulamuzi omusango agwongezezzaayo okutuusa olunaku olw'enkya ku ssaawa 3 bwe bagenda okuwuliza abajulizi ababiri nga bano be bafuna kontrakiti egambibwa okubeera ekicupuli. Judith Nalugwa, Josephine Innocent Ssenfuma bye bakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.